nze nali manyi nti namwe mwakuta toyi namwe mwayita mumbera mwakwata mu and all the stuff. I didn't know. I was talking about myself, honey. Nze sitesha mayanja. Sigwe sitesha mayanja. Bwe kiba kyakutula mu kagatoka kutuuka to hell. I was talking about myself. So, buli ali eyo ng'akola ka video ak'ekisiru akali fake ng'alimba abantu nti sitesha mayanja bamutikka. Stop that nonsense. Grow up, girl. Grow up, man. Funa ebyokola. Tebantikkangako. Tebalintikka. Tebanyima nko papula. Sikola nko kwa appeal. Ono nayogera, noli nayogera. This video is going out to everyone abadde bawa abantu bange. Abantu abalimba abafanzi bange. Nze tebannantikkako. Tebanyimangako mpapula. Sikolangako kwa appeal. Mbwa appeal nayo ne bagigaana. Nze tebampereza nko kipapula simanyi kibakuntumye. Mbu simanyi ne needipotinga. Oba ne bandipotinga. Ebyo bivudde mu kamwa kange. Mulekerawo okubira the immediate people abandi okumpi nga mwagala obafunamu information. Baba bakuwaana bakutenda, come and talk to me. Why would you say something choto inako bujulizi? Ati nubira ngulaga ukakasa nyo wena face no jikakasa no. Nina no gen omana namulaga ayogera kama bannange. Let me ask you something. Okudde waka waffe musango. Si waffe. Baba mwango bayo. Omanyi muyizo mwango bawe waffe nga I don't know. Manyi mpapula. Kakati baba bazinyima, is it a point? Is that a big deal? Ku bintu byetu yino okuteekako amaaso. Ku bintu ebiri mu ggwanga byetu yino okubeera nga really tubiteekako amaanyi. Is that even an issue? Tebandi potingangako. Sikola nko kwa appeal. Nze nafuna yendaki. Lwaki njogera ebyama byange. Omanya abantu omuntu abeera onagamba kankuba ekibozo ekyobulimba aveeyo. Simanyi lwaki gwe omuntu obeerawo ng'oyagala bagambe nti amawulire gw'osoosa ofulumya amawulire. So you don't care oba ofulumiza matuufu oba ofulumiza makyamu. Naye the point is gw'osoosa ogafulumya. Leero nno nze ndi mukkakkamu. Ate ne bagamba ndi mulalamu. Ndi mulalamu ne bambi. Temulimba abantu. Olwokubanga mwagala following, wa views, wa comments. Simanyi na kiba, like seriously, simanyi na kyemufuna mu bulimba. Amazima gali kufollow eddembe. Nze ndi mukyala abeera ku mazima. Nze mbasagala kwogera ku kintu. Sikyogerako ekintu mba sirinaako omutwe n'amagulu. Nsirika.